ogenda teka mwe dobozi dine erigenda flati nzenteke mu aluto erigenda flati nzwasi ya aluto kwa I have big voice. Okay, kati nza agenda teka mu kanuka akasoka akasendekereve kati tubala kutuka kummeka tuyimbira mwana birthday batukoze bubi nyo babadde tebagala tujye ku mmere yabo wenti wenkola wenti nekola natutandika okay Mutelede, esimu wajita dewa. Take simu wansi. Hindi. Hindi. Kati ato, oyagala kunda. Banani. Mbona abo nye. Ono mwana na ye wala kijari. Aweli wansi jesi wako. Wantu demu sofa set. Sangala tula wali negolole. Mbona wanga mulema. Sanga wabele boti wano side zino. Ntule bulungi wanda vila Nase. Nase. Be strong. Be strong. Okay. Mwazukuru wangi. Mukubira olwini kati no kanyambale mpale kubanga mbadde nyambadde shoti yoka yambala yambala no tata tugenda ko lwa muzukuru mbadde nyambadde kano kano buno gafo ogala kijale kati kanyambale mpale kuwa wali aha kubanga wetulaga wazibu nnyo yinzo kuba wakatandika oluyimba tata we na kupira ate banaye baga musanga nazalo sanga amalalo Chitagera, omwana atatuwolereza akeye wa mukamwana. Yamugambi bali baleke. Kati tudde bulungi si kyekyo. Ukatika guseke. Olabika ka filuta akava akamalirayo. Yadde filuta oba oyina okulabika bajja gitwala layivu. Bani wano tulanga twagala ku bimuli, nkusindike ku bigoni, ku bigifts, tukuba tugenda tambuza lunyiririrwa ka English. Yakubira muzukuru wa Nkasongo. Tuimbe mu luzungu mu Luganda. Kikoruta luzungu mu Luganda. Olumanya luzungu. Nze kwa zesadu zana yengo luzungu. Nze njadu. Shia kati zenye zobu tamanya luzungu. Kati waleo gamba. You are welcome to one ya. You are welcome to make one ya. Zote kitu. Ngamba tu you are welcome to one ya. Aha. Na we tumpa luzungu lufuna au genda kumswaza au genda kumjokesa. Mamu zisure lutufu. You are welcome. Tusokoleke. You are welcome. Tusa yusokula ba. Umwako omukogumu. Ya jada. Nati mkogujao na we. Thank you to make 1 year. We are happy to because we are making 1 year. We are happy. Bani abali mu comment mumulabo lono. Bono kwali kuta mind nze yumuzi oli muzukuru wange. Eliba ino luzungu bantingigiriza. Tumanyiwa kwa so luzungu olujawo na abantu babitegere kine kitu kigenda international jukira na abadajeri aba following ataka we bayino bira babitegere. Kati ngambo kyambuno ngambe mbuno you are welcome to make 1 year.